Yes, cool PROJOURN media at Matunate, Mobukambwe, which talo Bobi Wine avudeyo, nayambalira omuchala speaker Anita Among kotade, no mukolo geno yowediti wabura Museveni. Bobi Wine, mubusungu obunji, yavudeyo na kakasa, nagamati. Fena tumanyi ensi yonna yalaba ababa amabaati, twala baba kungu abenja ulo, ba minister ba Museveni abenja ulo ababa amabaati, abali mu bifo binene twalabiramu ate n'omukulu Matia Kasaija ow'ebyensimbi bonna twabalaba ne tulabira ddala ne speaker owa parliamenti omukyala Anita Among bonna ensi yabalaba era ne beetegereza nti babba amabaati naye mu mbeera eyo Bobi Wine yavudde n'agamba nti naye wotunuulira ate obubbi n'obuli bw'enguzi essaawa zino mu ggwanga erya Uganda bafunayo omuntu minister Kitutu gwe basobola okubanga ate gwe basaddaaka olwo bo befuule nti balungi tebalina buzibu mu nsonga eyo. Minisita Kitutu ye olwedde bamukwatira mu bwangu n'embiro era ne bamwanguya wali mu kkomera naye ng'ate Speaker Anita Among abamu ku baali mu lukwe bo tebalina buzibu bwabatuukako yadde Bobi Wine agamba nti kati ye y'ensi essaawa zino gye tulimu nsi etambulira ku gete etambulira ku gete kubanga kati tibwabulwa ayina batasobola kukwatako ye ng'omuntu ayina ababe kati oli ye bamufulanga saddaka afiiririre bano bonna kukakana nga ye bamututte mu kkomera bakasajja bali eno beeyagala yavaayo n'atugamba nti ye tamanyi bya mabaati yagekanga gali mu compound ye tamanyi nawe gayita ya dai Uganda matuto jogedwa so ye Bobi Wine busungu na vayo na gamati ekitofu kiri nti ba minister bonna bandi badde bakwatibwa era ne bagalirwa kubanga bano babbi ba bali banguzi bakumpanya tuyinza kuba mabati g'abantu bavutuka ku seryo wate n'otandika okubanga weeyagala bonna polisi yandibadde ati mwatu ebayola naye teri gwe bakutte okujja ko oli gwe basaddase PROJOURN Media.